soka okutwala okwetonda eri spring move tuwaffe wenaze nabadde simulabye sikyamutuula okutuuka mu kitundu n'osangawo n'okuwagiza abazeeyi n'otawala bamunaddiini akulira abadiini abaliwo so spring move tinsaba kwetondera nabadde simulabye ssebo era katwala omukisa guno n'obuwombeefu nkusabe obuzeeko okubakungubaza assalamu aleikum ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم لا سهلا الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الهضم سهلا اذا شئت سهلا فاجعل جميع امورنا سهلا برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين ziza nyo kuba temubeeramu ebyolwalabu temubeeramu byakuddamu nti ate nosuulamu ekyengambo kino ebyabo ebikomyawo so mbadde nsaba nga sinamaliriza mpeeko omukulu wange ababuuzeeko oluganda lwe lwerwo mulukkirize nga bwe lunaabeera abekitiibwa minisita abazadde abako ab'emikwano nyomu kitiibwa kye banjabo ne bassebo abamidiya bonna emirembe gya mukama katonda gibeere ffenna gye tuli okusooka gyala okutuusa okusaasira kwaffe eri namwandu abantu ba famire mukadde maama azaala kulutamale abaana ab'emikwano olw'okuviibwako kulutamale ono kulutamale ono tuvubukidde mu biseera byebimu emyaka miwanvu nga akyali mu katabo ka munno emabega eyo obutabo bwaliwo bwebyo ebiseera bangi bamusaayi mutono temumanyi ate nga abadde mwogezi ng'ayogera mu ggwanga lino ebintu bingi ebyanga okutegeera n'ebizibu okutegeera okujyako ng'otaddeyo amagezi n'olwekyo tufiiriddwa omuntu abadde atera okwogerera abantu ebibaluma n'olwekyo tusaba katonda abantu b'ennyumba ye aboluganda bakonda b'emikwano omukama abakumi mbeere bulungi ade nsaba oyite mwami owana oyite nesa simon mwanga mutaale then n'abakulu abalamu tweyanziza simon muyanga lutaaya minisita asabye nkuyite omaliriza kite mwami ttone owana sebo okumubiriza